Mukawefube w'okukuumira abawummuze nga bali bize mu bitundu by'ekyaggwe watandikiddwawo enkola ey'okubayigiriza emirimu omuli okulimira Ewafunda kibasobozese nabo okubeerako ne bye bakola nga bali waka. Enteekateeka eno etandikidde ku kyalo Kyungu ekisangibwa mu Mukono Central Division ng'eno omulimisa w'essaza ly'ekyaggwe Firi Lubega alaze abaana bano okulimira Ewafunda batandike n'okwenogera ku nnusu. Butunda bazadde baffe aino kule nyanya, aino kula katunkuma, aino kule ndagala, aino kule chikolokomba, aino kula obutunguru, aino kule bintu byonna. Kaino tetusubira nti senga mwe abayizi muvudde wanonga muyize okulimira Ewafunda mugende mutegeze basadde bammwe nti senga tulimira Ewafunda mu lujja lwaffe tetubona okugula ebintu bino ebisoboka. Lubega ategeezezza nti ennaku zino ebyenfuna si birungi mu ggwanga nga kano ke kaseera nabo okusala amagezi okwasizaako abazadde ku bintu ebimu. Kati tubatuma mudde mubere ba ambasada muyigirize abazadde baffe okulima Ewafunda baleme genda mu katale gula nyaanya na butungulu na pepa na mboga. Banga bino ebintu banga obirina tosobola genda kugula nnyama ali n'ennyama bagikendeeza okugirya kubanga nayo eyina obuzibu bwaki bwabyo. Ate Yehoji Nsubuganga yataddemu amaanyi okulaba ng'abaana bayiga okulimira Ewafunda agamba kino bakikola okussa mu nkola ekiragiro kya Kabaka eky'okutumbula ebyenfuna buli mwaka. Nti Mukama waffe omulimisa Kabaka gwe yatukwasa mu ssaza lino azze atuyigiriza emirimu gino ffe twali tetugimanyi. Naye Kabaka okuyita mu ofiisi yo n'atuleetera omukulu oyo. Abaana bonna abali wano abasinga kale mwejja kubeera baddokita ne bainjiniya n'abalala bayinza obutatuukayo. Naye mwana aba n'akafa akatono nga 5 ku 10 ate tajja kugula butungulu. Sekibobbo Elijah Boogere Lubanga Mulebya agamba okusomesa abaana engeri y'okulimira Ewafunda balina n'okugibunyisa mu masomero abaana bakitegeere nti omuntu osobola okwebeezaawo ng'oyita mu kulima. Yunivasite neki ebitundu 7 ku buli kimu sente tuzijja mu ki okulima. Twagala kutegeeza abantu abatuwuliriza n'abatulaba nti abantu basobola okulwanyisa obwavu ne bakendeeza ensaasaanya nga balimira Ewafunda ng'olinawo amakaago, olinawo olugya mu kifo ky'okusimba ebimuli. Ebimuli tubifuule ebintu bye tusobola okukozesa mu bulamu bwaffe obwaki obwa bulijjo. Essaza lisazeewo ne liteeka ennimiro mu kifo ekimanyiddwa nga ekya Agape nga wano abaana abali mu ggombolola lya Kawuga Mitubeena we bajja okuyigiranga ennima ey'omulembe ey'okulimira Ewafunda ne bafunamu ensimbi.